Wewa omukwano tucha tambu defena kaseera kachali ka waka. Ensonga ennene tuzisosowaza nnyo okulaba nga tukutuusaako ebyeibadde gy'otasobodde ggwe mukwano gwange kubanga bw'otyo n'otuuka. Era tukkiriziganye mu kiseera kino njagala kuba nti nkutwalako wali munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Iran. Tumale okubanga twekebejja enteekateeka namutaayeka ezongedde okubanga zimanyika ezo zirabiddwako ku basajja mu kukola bbomu ez'amaanyi aga nyukiriya. Amawulire gatandise okutambula olunaku olwaleero ng'abasajja batugamba nti omusajja ow'eggwanga lya Iran atuukizza kaweefube oba oliawo ow'okubanga bw'atyo akola ebyo ebiyinza okumusembeza mu kubanga akola bbomu mukwano gwange eya nyukiriya. Era bagamba nti kano akaseera nga Gaza awuluguma abasajja ab'eggwanga lya Iran bakakozesezza bulungi obwongo bw'amawulire, obwongo bw'amawanga n'obwongo bw'abalondoozi bonna nga butunuulidde ekitundu eky'e Gaza. Abasajja bakugamba ekyo kiwadde omukisa abasajja bakulu bano nabo okulaba nti obaoliawo ewaabwe mu nsi ya Iran ate kati batukiza butukiza okubanga bakola ebyo ebiteretebwa mukwano gwange ebyannamaddala bulijjo bagezaako okubanga bayayaanira. Era kati ekikwatagana ne ku Uranium bamaze okubanga bamufumba n'ayongera okukubisa emitundu 22 above 2015 deals limit. Omwaka gwali gwa 2015 twogera nnyo ku ndagaano eyo gye bayita Jakapoa. Omusajja ali Barack Obama nga yakulembera eggwanga lya Amerika yakola ekisoboka kyonna okulaba nti atondawo embeera eyinza okusembeza Iran ku mmeeza batuule babeeka endagaano gye bakola n'ekugira Iran obutakola biteretebwa bya nyukiriya nga n'amawanga nga Amerika n'abalala bagenda kujja nate ku ggwanga erya Iran. Baina bwe bakkanya ne bagamba bw'obanga ddala Uranium oba kale nyukiriya energy ng'omwetaaga ku lwakola amasannyalaze n'ebirala katukkiriziganye bw'obanga omukuba Uranium oleme kusukka diguriizi bwe ziti ne babikkaanyaako. Laba omusajja Donald Trump wajjambo okulembeze bwa Amerika byonna ebyo ebiragaanolagaano n'abisazaamu n'agamba tetwagala kumanya. Bw'amala okubisazaamu Iran n'egamba ate ffe tulina obuzibu bwe kibanga endagaano mugivuddemu ne mutuzzaako n'ennati zammwe fine naffe katuddeyo mu nteekateeka ey'okufumba ebiteretebwa ebya Uranium ensi erituuka okubanga bw'etyo eramula. Abasajja ne badda mu kaweefu baafaananako bw'atyo muganda wange era neetaaga okubanga nkutegeeza nti ababedde bagenze okuddamu okubanga abazuukuka okweggyako ekifu ku maaso ng'omusajja owa Iran kweggamba eyali atandise okubanga akola ebitakankanya nsi kati awo yasukka wodda limiti gye baali baamuwa yagikubisizzaamu ebitundu 22 ekyo nno nga kyongera okubanga kimusembeza kukola bbomu ey'amaanyi aganyukiriya ensi gye badde esinga okubanga yeeraliikirira. Akati nno bino byonna tubitunuulira kati nga International Atomic Energy Agency yemaze okubanga ebituwadde anti ekyo ekitongole njagala nkutegeeza ekivunaanyizibwa okwekebejja n'okwekenneenya amawanga ag'enjawulo beba inspectors aba nuclear energy mu nsi yonna. Gwe tugambye tuyagala kukola nuclear energy oba oli wa Uganda bajja kujja bakole inspection bakasenti nuclear wo tayina bulabe eri nsi yonna. Kati bano bagamba bw'obagenze okwekebejja a stock of pile of enriched uranium ng'emaze okutuuka ku 20 times the limit set out in the 2015 nuclear accord gye basayininga. Abalungi katwejjukanye ffembinze naawe nti bwe twogera ku enriched uranium nakugamba twali ekyokulabirako ekyeŋŋano engana yo gy'olaba abasajja mbalaba babeera banaakola amandaazi obanga banaasiika capati basooka ne bagoya engano. Aha, kati mu kugoya engano agigoya n'amanya nti eno gyengoyezza ejja kuvaamu capati 50 eneevaamu capati 10 obaawo n'engano naye n'ogamba gye mmaze okugoya obulungi eddala eyidde ejyamu capati 10 eno eri wano etennabako gye tutannaba kugoya yo erimu capati nga 4 kati mu okugoya kw'engano ne tugamba nti engano yiina eyidde etuukiridde okubanga ekulwamu capati oba erindaazi kye bayita to enrich. Kati mu nsi ya bbomu eza nyukiriya oba nyukiriya energy weetaaga uranium. Kati uranium oyo gwe mugenda okukozesa okubanga mukola bbomu eya nyukiriya naye afumbibwa nga bula bwe tufumba engano oli ne tumuyita enriched uranium. Wano nga bw'otegedde enriched engano eri enriched nga mumaze okugifumba bulungi n'etuukirira
nti kati eno mujikozese evemu chapati zetu etaga kati bakugamba nti irani bali bajisake koma nti uranium gwobwa ofulumiza ayidde tasuka ebitundu webiti naye kati abagagga bakugamba ebitundu bye baamu limitingako yamaze dde okubisuka emirundi abiri mu ebiri waliwo confidential quarterly report efulumiziddwa enonno nga etuse okubanga mukwano gwange kanga kanga ngegamba webwatukidde nga abiri munana okitoba nga Iran is total enriched uranium stockpile uranium gwe bamaze okukuba ne bamufumba bulungi nga atuukiridde okumukozesa mu kibabeera baagala awererwamu ddala kilogulaamu ze 1,248 kankubuulire nti ekyo kitegeeza ki nti abasajja kati bali wala nnyo kankutegeeze mukwano gwange nti omwaka guli ogwayita Iran yali mu 1,691 enriched uranium mu mwaka guli 2022 baina enriched uranium wa kilograms 1,091 n'obutundu busatu goberera last year baina 1,091 kilograms of enriched uranium naye mu mwaka gumunga tuli mu 2023 baina kilograms 1,498 kati ekyubagamba nti bw'otunuulira pace Iran kwetambuliza okukuba uranium yeralikiriza naye ate eryendagano Barack Obama n'abakulembeza abamawanga ga Bulaaya gye baali baateekako omukolo ne Iran endagano gye bakkaanyako ne Iran n'ekikkiriza yali erimitinga Iran okuba ne kilogulaamu zeeza uranium ezitasukka kiro 2,200 n'obutundu 8 endagaano era Iran n'etandika okubanga egiteekamu ekitiibwa ng'eba ne kilogulaamu ze 2,200 zokka only 202.8 kilogulaamuze kati bano ebaavo ne batandika okubanga beeteekamu akajenje gule ba Donald Trump ne bavamu ndagano omugagga n'agamba omuti emukoze kati mujja kubanga mututegeera kati bali mu 1,486 kati International Atomic Energy Agency awesunzi denesaba muwanga nti mwategedde bannange tubeeko ne kyetukola Iran ino twetaaga okubanga tudda nayo mu kyama atugezeeko okulaba engeje tugenda okubanga tubakkakkanyaamu abasajja otherwise eri ekkubo lye bakutte zibu nnyo ekkubo lye bakutte kati kyamu nnyo kankutegeeze mukwano gwange gwe atugoberera nti senga uranium bamukuba n'atuuka ku 60% purity oyo ojja kwesanga mukwano gwange nti asobola okubaako byabayambako mukola amasannyalaze mukuyambako mu ddwaliro okujjanjaba kansa n'ebiringa ebyo naye bwe bamukuba n'atuuka ku 90% enrichment oyabera weaponize grade level okitegedde nti bwoba mutusa ku 90% oyaba agenda kukola bomu yamanya ganyokiriya kyokka okuva ku 60% okutuwa ku 90% lutemya lwaliiso kitwala kaseera katono nnyo nnyini ddala akati awo tutuuse olwaleero awe tutuuse erigo wenda mukwano gwange agoberera olutimbe olwa KSO naye nga muli mutya bakyali bange mwenna batambula n'olutimbe olwawaako ebyaddala munzizaamu nnyo amaanyi awe tujja okuba nga tutandikira gye bujja mukama Katonda abakuume.